Amanya akalewa Steven Papriste mchitawuzi atenga yoblamu. Nebaza Richard Hans tulete domu somo guno ngakuku watagana yoblamu kubana bafeo abalenzi na abawala kusaidi abana abawala bano baso banyomebwa nnyo. Tusaba abantu abana abawala bano mubawe chances zipolechi basobe kuba ebiseera bisinga bakulembeza nnyo abana abalenzi nti bebasinga bebali badde basoma courses katugeze ngalo ya doctor kubanga emyaka giba mingi abazadde oluusi baagala nnyo abaana baabwe bafunamu abaana abawala ebintu. Sede bisinga abazadde tulowooza nnyo abaana abawala bafuna abasajja batuleetera abasajja abaana so ng'ate bambi bw'aba asomye kimuyambako okulaakulana ne famire okulaakulana okugenda mu maaso kubanga abaana abawala mostly ebiseera ebisinga ebintu byabwe babizza nnyo mu famire okusingafe abaana abalenzi. Abaana abalenzi tufulumya bufulumya okusinga ate abaana abawala. Abaana abawala basaka bazzamu waka tefe abaana abalenzi tufulumya so kati muwa chances abaana abawala basomee.